Mbeze uwe chibina chandansho na YouTube platform ero mkulebeze guwango mbolo ndero bachia kula nyisenta sebo obaka weba lebuta ambuza bulu unji era bantu babu ulite bulu unji njo era nga ababuzi buzi bebuzo abasindiki wa state yokubuze buzo evita kuataka na nge mpare za Museveni wakubuze buzo chowaye mitungabia beye waze mwechi buze chirunji nyo ntiwa muta situ ke evichi alinya temo yuglu mtu wajia chilo zako ya ba denzila munu unji nyo, aina maso na aina matuwa ulitize bulu unji. Atana tegela jakuwe kanyabulu unji nyo, katacha asawala na kufuna otuzi, otuwa kunywa, okwe marake nkala mata wade okufuna, echo kuza eri olubuto. Bwe mutasitu kubanga, mulo oza anti, haba ino bako nilila, ye chagula njisenda mu. Mweke njini tuga manti, agari ya mge galu menyama. Katibu mbanga mwe ya ule, chitigeza tuwali chigenda kulibwa, watu wali chigenda kufunibwa. Katibu mga umbile, mga tulie, mga tegela, echitufu chechi. Kuwanga ye Museveni chasingo kwagala kwata kaba tuno bagagawaze odire abanji obanyigirize ngoko sabali abatono oli okofuna echo yagala ndoza kansoke pausing mkansoke bajukeza yose akoze somuntu akuliranye iyo kufuna cha yagala yose likuvadda ayogere ekigambo oyino kiuliriza bulungi nyokwa bachogedda bachitegeza kitegeza nti yose libwagamba nti agenda nakawa mutegere munyendo yose libwaganti agenda Masaka mutegere Luwero kwanga ebigambo bye ababitegeza ataba abifisiba kisira echo ku muzamu ku mission ebeliwo kitegeza nti abategeera bidde abagenda kutukiriza nziziru nyenga mbagamba nti ente kateka na mutaike yo kujo olabwa sabasajja kabaka olali mwela mutabi wo kubiri nokusanya obuganda eri mujia ngabakoze sabasajja abatudde mengo abasajja abakulu n'abakazi abakulu kubanga abo wensimbi ne batula mu meeting ezo kusanya obulamu abasajja kabaka mujjukira nti Museveni agenda bawo ensimbi ezo okubeera mu nkwezi jja w'empologoma naye ate agenda kumala namu abajjo kubanga ajja kuba manyi nti muli ba Yuda Yisikaliyoti Yuda tebamwesembereza w'oliridde mu Muganda munno olukwe ate omunyarwanda azze okuwamba obuwambi kitegeeza ky'okoze kabaka essaawa zino ojja kikola ne Museveni nga waliwo omuntu omulala azokola ki okumujjawo kitegeeza tajja kwesiga tufuna jebu wabaa kore nsonga ze achogila na achili kau kati mwena bali ya wawele nsimbi nga mwini kumitimba gano muvu marumbu ya mkula chisibali na akobu zibu kubanga mwini baganda na andi subi domutu ye keandiba damfu mayandiba demo nya Rwanda ea jyo kuwambe nsi Uganda uba Uganda sosi mtuwa inalinya Uganda sosi muna Uganda kubanga omusajja gomuru wani ya musajja mwenye Rwanda omusajja gomuru wani yaja kusanya Uganda choka baganda baga tulide baga umbide na amatu baga gade baga nyokutegere nsonga zino ebigambo bino yoseri azabi yogira nga muloza wakusaga echukuru chiri ndi nzerebo muna mvuma nenge nsonga yangi guse ndi ntasa Uganda ni kabaka wangi echo mumala bisira kubanga bagalo kutaka baka bali mboganda amanya baina gachi ganda bibatunze takali ya Uganda mchimba chono nye njaka lambaza nyile video ya lila mkumu ndache ndamu esatu nga Museveni agamba omugenzi abyalimana nti va ku ngambo ezibungesebwa nti ngenda awula wayekera bava mu Uganda ogenda okulumba ensi yo mbabuli ekyekya ddako oluvannyuma njala kabazanyira bulungi nnyo mukategeere tuza kansogenzi jike ttala yange eno mbazanyira video eno mujulira bulungi nnyo omukulu ono bwati we yayogera Secured by people who are ignorant circulated by people who are ignorant politically that the refugees of Rwanda in Uganda will use Rwanda as a base to come and attack will use Uganda as a base to come and attack Rwanda. This is not possible and it will not happen and I like to assure all the people here that it will not happen at all. Mwide bulungi yagamba muganda we abyalimana nti va ku ngombo za basiru omanyomo ami ono yachasinzo okuvuma mu nsi yonna yose yachasinzo okuvuma ayita abantu idiots hopeless na bayita ne pigs kati gwali eyo atamanyi Museveni yani
dakulumbu yovume ngechibanja chuba genda chitwala dakulumbu yovume gobanja joba kusanyawo omwami ono yagamba yabiyogere bigambira mu 1993 nenga akimanyi bulungi nyo Paulo Kagame Fred Rejema nabalala amazo batekateko kuba wensimbi okuba wemundu nokuba ogera ku maji agagenda okulumba eguwanga lya Rwanda bali wambe Chiyakola yamanya nti okujwamba Rwanda oina kusoka kutta mukulembeze Mukumura na chena mwesa tu chengini, omwami ono na akabinja kakaba yekera kia sindi, kakaso kanikatege nyonyi yomu kulembeze wa Rwanda, nga hava mkulu kunga nwa East Africa, niba kuwe nyonyi yo chizuka kuchisawe ntebe, enyonyi nego na mufira mu owaburu ndilolu wa Rwanda. Genocide neta andike Rwanda, mpaka na katika gami niba wamba. Nenge bigambo bino, ya bigoyo bino gira mchenda mwesa tu, ya gamba, techisoboka, era techili veda oyo propaganda, ne black mele naba ntuwa siru, abo gira ebigambo, ebigambo vya yuse utabasio mtano wakarechezi. Mu mwaka gwa 1999 mu kyukyenda mwena omwami onatukiza ambition ye ngate yali asubiza musajja mune muganda we tekiri bawo kati gwaje mengo ngoyogera mafukure ngachoyogera ko tochimanyi nkubulide obuganda bujogeddwa okuva ku ndagano y'olukumurenda ngabe fulira abaganda baganda banawe tosobola kungamba nti information je mfuno kuva day one ngajimanyi ngisa no ngamba ntinzija ku mutimbagano okwogera bitakwatagana